The person broke my heart. What do? Nafumba kyayi ne nteekako buli kirungo I ky'omanyi. Prepared my tea and put every Enda spice on okutuukayo it. agambe bannange on'omwana amanyi ofumba And when nyabula. the person came and said, Yamunywa "This person knows n'amumalamu. how to drink, to cook." This person took Service all ne my tea tugimaliriza. and finished it, and we ended the service Yangambye tugenda kukola bajeti. And told me that we're going to make a budget. N'angamba nkubuulire. And after told me, "Do you know what?" Nagenze okulaba I'm seeing things. Ng'ekiri mu nze naawe tekikola impact. When what is between Chai me and yakoze you is ki? Not doing an impact. And yet Waliwo omwana eyagamba mbu olaba bamenya abasumba mitima naye kati olwo ffe naye naye abasajja kiki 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 muli, Abaana ba Mukama nabo temubayisiza ddala muba eh, ani gwe mutya mu nsi muno eno, Musumba Edith Nakamatte ye mumuwulidde yategeka kacaayi n'akateekako spices, omujaaja, entangawuzi n'akateekeka wali eri. Agambye yakamba n'abaana nti yalinawo n'ekibebi ekito wekiti teyakiwa mata n'atoola caayi yenna n'amuwa omusajja. N'amala okunywa caayi bulungi n'amalamu bulungi caayi n'ebyokulya bye byonna nno n'amala n'agamba nti munnange okusinziira bwe ndabye chemistry wange naawe tagenda kukola eh, kanguwe kanguwe obubaka buno kuba Pasita Edith alina kyayagala otegeere eh, alina kyayisizza mu bubaka buno naye abasajja aa ate batya gwe ntya. Yagumenya bwe ddu. The person broke my heart. What do? Nafumba kyayi ne nteekako buli kirungo I ky'omanyi. Prepared my tea and put every Enda spice on okutuukayo it. agambe bannange on'omwana amanyi ofumba And when nyabula. the person came and said, Yamunywa "This person knows n'amumalamu. how to drink, to cook." This person took Service all ne my tea tugimaliriza. And finished it, and we ended the service Yangambye tugenda kukola bajeti. And told me that we're going to make a budget. N'angamba nkubuulire. And after told me, "Do you know what?" Nagenze okulaba I'm seeing things. Ng'ekiri mu nze naawe tekikola impact. When what is between Chai me and yakoze you is ki? Not doing an impact. And yet it took Kyayi gwe bamenyerako omutima naye watya nga zipu bagisumuludde. Now the tea that they used to break my heart. Now what if Olwo somebody nonsonda nange opened your otukyayi zip twe and nandiwadde juiced you? Abaana bange nabawa mbawa kututa. I couldn't Natufumba give ne my mbagamba children milk. I told my children, n'akatone I kakanula cooked it amaaso and my ne children, mbagamba even the tetuliwamu. Youngest was so Ne open eyes babuuza and they mami told her oyo it's, kyayi waani it's not ne mbagamba yours. ngenda munywera ku I church. Told them this chai is not yours, but we're going to take it from church. Munsekerera naye namwe mulina ebyammwe. You're laughing at me, but you also have your things there. Kugambye bonna nafumba nga bonna baswamye. I prepared that Amatanga when all tuganuka. Are looking and waiting for it 3000 back. Nga zigula emmere kakawunga 3,000 n'ebijanjalo na would biki buy n'amanda. Food, charcoal, Mata. But milk tea. Otuzzi nateekamu tutono obutasiriiza sepiki efumba. I put in a little water because I didn't want the saucepan to be burnt. Nentuula omwana n'anywa kyayi neyewugi. And the man took the tea and even N'angamba buno nfumbidde akacyayi ne mugamba sweated and kyekyo. said, "Ah, you've really prepared the tea." Kano kyayi alinga wa muserena. "Ah, this tea is like from Serena." And I was like, "Yeah, I'm the one who Bwegankubuulire prepared it." yamala okumunywa yenna n'amugweramu After him n'ayatuuyana taking the neyewugi. Tea and completing the flask, Yanjiwanga obudde bukya. He left me when it was buli still gwosanga omuwa morning. Omutima akuyidde ku kyayi n'oyongerayo mulala And nakuyiwa now the akubye person sente n'oyiwa n'oyongerayo kati sikaati needs you bagisumula on gwe tea. Gundi. And even money. Now for you, just open your zip anyhow. Now you. Kyayi yannuma. That still really hurt me. Kyovudde olaba nakati muweerako obujulizi. That's why up to now I still give a testimony about it. Saba boosi ne yeeyongerayo. The man really went away. Mugamba wangambye. I thought he was joking by saying, "Ah, I asked him, "You told me what you did." I said, "No, please first give me time. Obudde. First give me time." Mama. And I really felt mother Olwono cutting. N'obwana bwange butandise okulaba kubanga bwe yajjanga And then my ntuula children kumpi started wandabira recognizing kutte nga him. naye bw'okikwata. Because every time they would see me Wano walking waliwo in, omuntu wali wajja. and they ask me, "Is there somebody Wano here?" waliwo "No, omuntu wali there's somebody wajja. Coming." I would Naye always keep ng'olinda seat watuuse for him. Essaawa 2 olinda ow'essaawa 7. And yet you reach in church like at 8 a.m. and Olutuula waiting for somebody ekifo coming at mbeera 1 p.m. nga nkirinda. Whenever I would reach, I would always keep a Oluyingira nga seat for him. tebakyamukebera na ku mulyango. And they would no longer even check him at the entrance. Kati obwana bwange bwegiragamba. So my children would Olumu ne see him bwekubako, and, ne and bwetunulako. started gossiping Nga mulaba and ono look at ayiseewo themselves. maama we Say, "No, tebamulabangako na muntu ne- and this one, they've never seen our mother with anybody else apart from him." Ne bukya ku makya. It came one morning. Mama. Oh. Ekyoto. The altar. Kya Mukama ne bakiyuzayuza. The altar of God was broken and torn in pieces. Ne mpanirira. And I tried to avoid. Yanjiwanga obudde bukya. He left me when it was Buli still gw'osanga morning. omuwa omutima akuyidde ku kyayi n'oyongerayo omulala. And now N'akuyiwa the akubye person sente n'oyiwa. N'oyongerayo n'aku- kati sikaati Leaves you bagisumula on gwe tea. gundi. And even money. Now for you, just open your zip anyhow. Now you. Kyayi yannuma. That still really hurt me. Kyovudde olaba na kati muweerako obujulizi. That's why up to now I still give a testimony about it. Ssebo boosi ne yeeyongerayo. The man really went away. I thought he was joking, but I said, I asked him, you told me what you did. I said, no, please first give me time. First give me time. Mama. And I really felt mother Olwono n'obwana bwange butandise okulaba kubanga bwe yajjanga kutenga naye bw'okikwata. Wano waliwo omuntu wali wajja. Naye ng'olinda watuuse essaawa bbiri olinda ow'essaawa omusanvu. Olutuula ekifumbeera awo nga nkirinda. Oluyingira nga tebakyamukebera na ku mulyango. Kati obwana bwange bugira yagamba. So my children would Olumu ne see him bwekubako, ne and bwetunulako. started gossiping Nga and mulaba look ono at ayiseewo themselves. maama we So now, tebamulabangako na muntu ne- and this one, they've never seen our mother with anybody else apart from him. Ne bukya ku makya. It came one morning. Mama. Oh. Ekyoto. The altar. Kya Mukama ne bakiyuzayuza. The altar of God was broken and torn in pieces. Ne mpanirira. And I Ne tried to nzidaabiriza nga avoid, I tried kidaabirikika. to repair. I tried to repair, but it failed. Nenoonya wensekera nga nsobola oseka. I tried to find someone. Buli to help me, but I eyantunulangako couldn't. nga ndowooza oba bakitegedde nti yanjiye. Ne nkyusa ekifo ng'era naye I changed that seat because everyone would look at me. I thought that maybe they had found out what happened to me. Men are really hard. Wenyini awo n'afunawo omulala mangu. Immediately the man got Ne another babula woman. okumala ebbanga. And they got lost for some while. Ng'omuwala yamukola olubuto. And that man had Olaba gotten Edith wange bwe pregnant with the nateebwa. woman. Olaba Do you see Katonda how bwe I yansaasira. escaped? Do you see how God had mercy upon me? Nkaabirira eno mata naye I'm ng'eggulu crying for the lintaasa. milk and yet the heavens Watya were nga sikaati saving me. nagisoma. Oh, What if I had Mukama olina opened my amaanyi. skirt? God, you're so powerful. Yes. Amata yaganywa ago nayangwa naye nga sikaati sisobola. True, he Yo took nali the nagamba milk, Mukama. but I refused to open Ekyoto the skirt. kyewaffe kitange yazaala mu bangi naye no mu Yesu tekimpanulayo. My Ne father mugamba was Mukama, many women, but I okuva said, olwaleero God, zipu from ngisibye. today, I've tightened my zip. Mu bamalayika muteekeko ekkufulu Let the angels put a padlock on it n'ekisumuluzo mukitwale. and even take that Ate key with fiiringi you zonna zife. and let all the feelings die. Ekyo kyo bambi. That Nga ne one. bw'one- I got olunaku married. lwa honeymoon nali nziruka On the emisi. day of the honeymoon, I was running here and there. Ah, amata baaganywa. Naye The waliwo milk was ekitakwalikako taken. maama. But there's something which is Muŋŋambire not oyo ti easily nga bwe touched. weebise n'okweka kwekera ddala. Tell your neighbor, just as you've covered yourself fully, please hide. Mugambe ekyo Completely. tebakkiriza n'omu kulingisaayo bwe bati. No, they don't allow anyone, not even peeping. Oh, leka. Ekyo kya njawulo. That one is so special. Ogende ogamba okusooka leero yadde ng'olina emyaka nkaaga nga ddala lwerwo. You say that even this is my first time, even though you're 60 and yet Amata it will be your first baaganywa time. naye ng'awo baaba ne They took the milk, but that part. Oh, anywa. Let him take the milk. Naye gwe ne banywa amata ne But babba for you ssente. take the milk, they steal the money. Waliwo ekitateekeddwa kukwatibwako yadde There's something that okulingisaayo shouldn't yadde be okugira touched, bwa- not even peeping, not even opening. Genda mu maaso nviire abantu bano. Move forward and leave these people. N'asima olusalosalo okwetooloola ekyoto, obunene bwalwo olugyamu ebigero bibiri eby'ensigo, N'atindikira enku. N'atindikira, ali ku kyoto He addaabiriza. puts wood, he's busy repairing the Mulokole, tugenda altar. kuzikiriza ebyoto byebweru, naye Born tuddaabiriza again, we ekyoto are kya going to Mukama. destroy the altar. N'atandika okutindikira, n'addaabiriza, n'ateekako olusalosalo, security. He started to put a trench around it and put security over it. Bayibuli egambye, The Bible has said onyiikiranga nnyo nnyini that you should diligently okukuuma omutima gwo, keep guard your heart, kubanga mwe muva ensulo because ezaaki. out of it fountains of living water come. Kunyiikira. Diligently. Wemuli? Are we here? Ogenze maama, otuuka bulungi, soma. N'atemaatema ente, Eh. n'agiteeka ku nku, n'ayogera nti, "Mujjuze amapipa ana amazzi."